Empaka za rugby eza Nile Special 7 series ez'omwaka guno zigenda kujibwako akawuwo ku nkomerero ya sabbiiti eno n'empaka eza Stone City 7’s. Empaka zino zigenda kutegekebwa Jinja ku kisaawe ekya Dam Waters era ttiimu 22 nga 16 z'abasajja ng'ate 8 z'abakyala ze zigenda okuzeetabamu. Zino zitongozeddwa olwaleero era akulembeddemu abakungu okuva mu kibiina ekya Uganda Rugby Union ya gamba basazeewo okutandikira Jinja okujaguliza awamu ne ttiimu ya Jinja Hippos olw'okuweza emyaka 10. Ono agamba asuubira empaka ezirimu okuvuganya okw'amaanyi. The beauty about this year is we have included the women with us. The women teams are coming along with us for our 7’s legs. So you'll have action from both the men and the women. And 16 men's teams and 6 ladies teams. Abategesa aba Jinja Hippos batekeddwa mu kibinja A ne Plascon Mongers, Walukuba Barbarians ne Kyambogo Warriors. Captain wa Jinja Hippos agamba betesetese bulungi era mukakafu nti bagenda kweddiza ekikopo kino. Tugenda batujaguza emyaka 10 nga tuli mu butonde nga Jinja Hippos leero ne circuit etegeeza kinenyo kuffe nga Jinja Hippos ne tumanyi egenda okuba circuit esinga ende mu Uganda era tugenda kujja n'amaanyi ga Jinja Hippos okusobola okuba nga tusigaza ekikopo kyaffe kinene. Ate William Akankwasa omukungu wa Nile Special abateeka ensimbi mu mpaka zino agamba ekigendererwa kyabwe kyakuyambako kukulaakulanya muzannyo gwa rugby mu ggwanga lyonna. Tugerageranya ojja kulaba nga omupiira gw'ebigere gwe gusooka naye nga rugby kati yeddirira ogw'ebigere. So gukulaakulanye guvudde wala ate kati ndaba we tutuuse tuli ku mutindo ddala omunene nnyo gw'ensi yonna. Empaka zino zigenda kutegekebwa ne mu bitundu by'eggwanga ebirala nga kuliko Tooro, Kitugumu, Bweyogerere ne Lugogo. Ate mu kibinja B mulimu Heathens, Buffaloes, Rams ne Box. Mu kibinja C mulimu Pirates, Warriors, Rhinos ne Jaguar. Ng'ate mu kibinja D mulimu Cobs, Impis, Eagles ne Crocs.